njagala okweyanza bambi okulabirira omulwadde. Wizo yetondedde Juliet Zawedde amulajanidde mu katambi esayidi eno amwebazizza okubeererawo muganda we ate nga Jose Chameleone wuuno aweereza obubaka eri abagoberezi be munnanga ate ku nsonga y'obulwadde bwe esayidi eno era nga ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga sharinga byonna ate bibeera bitambwira ddala bulungi nnyo era nga sigenda kubeera nga nkulisaawo ngenda kubeera nga nkutandisizaawo n'akatambi ka Wizo ate maaso awo njije n'ekiwandiiko wali eky'omwana mulenzi munnanga ate Dr. Jose Chameleone ali mutugamba ki munnanga ate eruyeyo katandike n'akatambi ka Wizo munnange wali alabiddwako wali oba akatambi akabadde kagetsinga viral Juliet Zawedde era nga yakatadde ku mukutu gwe omwana mulenzi bambi nga yeetonda agaba munnange saamanya naye ensobi zonna zikola ki zibaawo munnange ensonyiwa era nga yeetonda wali munnange ate mu katambi Juliet Zawedde amugambye munnange it's okay wali omukyala nga musanyufu bitya bambi engeri gy'abadde amusonyiwamuko ate wali katusooke tulabe ate munnange ki ekibadde mu katambi. Yes, amanya bampita Lizo Banizo aka Seguya Manja Douglas era okusinziira ku incident yabadde ku weekend ntuusa okwetonda kwange eri mwana wange eri sister wange Juliet Zawedde ebyabaddewo tebyabadde birungi namuwebudde famire ye mama we bataata bonna bakambi nabayisiza eri era ntwala okwetonda kwange sabadde mu mbeera ntuufu weekend biki yabadde mpanvu mama Juliwa n'amaaso nga sigala ndi ate njagala okweyanza bambi okulabirira omulwadde sisaali kusasudde lweta ate nanjogera ebigambo ebyenkana bwe bityo era nsuubira mwami wange asobola okunsonyiwa ebintu bigende mu maaso kuba sisita wange mama wange ate tukyali omu kwagala nnyo mami nsala kunsonyiwa. I'm sorry. I don't know what to say. naye nga bwe kityo munnanga ate wekitambudde era nga boolabaawo abadde bambi omukyala Juliet Zawedde abadde ku mirimu gye wali nga akikwasaganya era ndowooza osobola n'okulaba post eyo gy'awandise wali n'agamba nti no apology accepted munnange eside eyo Wizo Manizo muganda wange naye nga bwekityo munnanga ate mwana mulenzi ate bw'atyo munnanga ate bw'alabise mu katambi ng'abadde yeetonda eside eyo ndowooza okitegedde bulungi munnange ate bibadde bitambula munnanga ate eruuyi eyo kati munnange kankutegeezeko awo nga nkugyewoko ate nkutegeezeko nti no Dr. Jose Chameleone munnange avuddeyoko wali ku mukutu gwe munnange ate ogwa Facebook era agambye nti nno kituta akaseera muganda wange nga mulwadde sayidi eyo era nga omulundi ogwasembayo baali bakamulongoosa muganda wange era nga akabanga kano konna konna abadde munnange ate mu ddwaliro twalabyeko wali audio eyavuddeyo oba mu ddoboozi lye n'ayogera n'agamba nti nno kati akyali mu ddwaliro naye nga essaawa yonna agenda kubeera nga adda ewaka okubeera nga amirire yempeke era nga wali atukakasizza ku kiwandiiko kino kyatadde ku Facebook atukakasizza n'atugamba nti no review gye bamukozeeko abasawo etambudde bulungi era nga bw'olabaawo munnange naye nga yeebazizza munnange ate bafaanizi be era nga bw'olabaawo munnange mu kiwandiiko kyawandiise awo ne yeebaza nnyo ne gavumenti ya Uganda agigambye nti nno asante sana Juliet Zawedde ye tasobola mwerabira era amugambye wayina amugamba munnange oli queen oli buli kimu ekyange munnange ate sayidi eyo weebale kunnyamba Juliet Zawedde nga bw'atyo ate bw'amugamba era nga agambye nti bannayuganda kw'ossa ate n'ensi endala abagambye nti no mwebale wali wonna kibeere nga kiri mu kutambulira ddala obwekityo omukwano temukola ki temugujjaayo eyo omwana mulenzi ate Dr. Jose Chameleone nga bw'atyo munnange ate bw'atugamba era ekiwandiiko naawe osobola okwesomeramuko awo n'olaba munnange ate byabadde ategeeza eruuyi eyo era nga post eyo etwedinze nnyo wali ate ku mukutu munnange ate ogwa Facebook esayidi eyo kw'ossa n'ekyo ekifaananyi kyabadde ataddeyo wali naye nga kibadde kitambwira ddala bulungi nnyo era nga bw'olabaawo bwenti bwenkoze muganda wange ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo okikolere ddala era nga ngenda kubeera nga nkuwa update yonna enafaayo ku mwana mulenzi ate Dr. Jose Chameleone maaso eyo katono nnyo mbwekiti.